tasubwa memories over ebijukizo bano basazeo batandikira embimuli olone bakola buli kimu kyewandi ekoleza ku mwagalwawo anti bo basazeo babeera omu oba lubaale oba katonda oba baagala oba tebaagala bakkiriziganyiza onfumbire kuba nkulabyemu obwesigwa oli wanjawulo onkumidde omukwano nsimye tolinga bali akugamba kwagala nga kuzanyisa laavu yaawe bayakaka naye gwe maama nkwenyumirizamu nnyo bano basembeza abagenyi baabwe nga wabula buli kintu kyabadde ku mulamwa okuva ku ntimba ku ntuula ku ntegeka y'omukolo aboogezi b'omukolo abaana bawala engeri obwedda gye basanyukamu ne baana balenzi nga buli kintu kyonna kyategekeddwa era nga kiri ku mulamwa Tukwenda kumgalizia mama.
Obawa, ulagawa, onoya,
onana ebintu ebyo ebigambo ebyo ebitandikizaako ennukuta eya o kusaba kubyesonyiwe olwojja kunywerera mu bufumbo ebigambo ebyo bakalize omukolo omulungi ssaabasajja kabaka wa buganda awanga nakulwaleero wasitanyo nakulwa kitiibwa eri aiko eri bamwanyi mugerwa nakululungi eri tulimu famire kubanga mutabani waffe awasizza musajja olwekibiina kyaffe nja kubaagaliza obufumbo obulungi obwesanyu n'emirembe era nsaba katonda abawangange mubeerewo emyaka gyonna Thank you.